We are just peeping to the future. The future is just there, and we have just peeped it. That's what the president has done. It is a peep to the future. Ababaka ba parliament ab'enjawulo okubadde Honorable Samuel Opolod, Honorable Chwanuka Abdala Mulima Mayuni, Honorable Asuman Basalirwa n'abalala Bogedde kye balaba ekyakoleddwa mu nkyukakyuka ezakoleddwa President Museveni ng'alonda ba minister bagenda okukulembera nabo. Da enjawulo gyakoze ne byaleese olabira ddala nti Uganda eyongera okugenda ku chupa. N'otunula ng'obuyinza bugenda ddala mu family nga bwe kyeyolese. Nti mama prime mama minister of education omutabani yakulira amaje kati chief efuse family affair noti ne quality yaba minister abayingiddemu olabanga tewali njabulo nnyo okujja ko kongere gwanga oditeeka mu dubi egwanga okongera okunyikira bannayuganda tulina okongera okwesabira ennyo kiraga bulungi nti ebiseera byetwolekedde maaso olw'okulondebwa kwa Kaine Lugaba byakanyamberege era buli munnansi yeekabire. Bano bagamba nti President Museveni abadde amalawo akabinja akabawagizi aba PLU ng'eno y'ensonga lwaki yalonze abamu ku bawagizi baako okudda mu kabineeti ye. Ky'abantu abalala ababadde wamu ku lusegere lwa MK okujja mu kabineeti yabadde agala kati kubateeka wamu wasobola okubakontrolingira bulungi manya nti kati. Jeno Muhoozi aweereddwa obuvunaanyizibwa obw'okuduumira magye nga gamwetaaga kubeera full time kati tetugenda mulaba wano ne wali nti agenze ku birthday agenze simanyi kuweereza patriotism to see how to take care of people who had been in PLU. That is how I observe it. Rightly so, the major changes are yet to come. So that's what the country should be expectant. Honorable Chwanuka Abdala Sako ne Asuman Basalirwa bagamba nti ekyakoleddwa kyoleserwa nti President Museveni ali mu nteekateeka ey'okuleeta omutabani we Kaine Lugaba ku ntebe y'obukulembeze w'eggwanga. Bino byonna mwa Museveni abikola kagende era njagala kulakula. I want to predict. Kichimu Uganda, njagala kukula. Chewe unyangi, chisange chino, techinda kwa kuku. Mga jenu Muhoozi aliwa. Mpala mtu. Either nga ame MP, oba ex officio minister. Ayagala soka mwe exposure amamaje. Kati kumaja kuse mwuti. Kwa mwleta mpala mtu wano, oba ex officio. Ngate minister. Kisaawa yonna ekirimu ekikulu ennyo mu by'obulabe ng'oggyeeko ebikolobero by'akoze mwami Museveni apulaninga mutabani we kuwamba kubanga agenza okulaba eno yonna wansi gy'abadde agezaako okumuyisa nga biganye ayagala amukolere kkuba eryangu atuuke kuba pulezidenti w'eggwanga. Ababaka boogedde ku kiyinza okubanga kye kyakyusizza baminisita abamu omuli n'abadde avunaanyizibwa ku nsonga z'ebyokwerinda ssaako n'abaazirwanako Vincent Bamulanga Kisempijja. Kitegeeza nti gavumenti ennyininnyini ne minisitule zaayo y'enfu by'ebifu. Bino byonna bye tulimu kwekwasa bwekwasa kugeza kuzanyira bwongo bwa bannayuganda naye ng'obubbi bugenda kweyongera n'okusinga we bubadde. Abaminisita abalala basuuliddwa lwa creating a space okuba 2026 etandise okulaga weriraga. Honorable Agnes Nandutu kyebazizza omukulembeze w'eggwanga olw'okumussaamu obwesige n'aweereza eggwanga lye okumala ekiseera newankubadde nga teyamukomezzaawo. Akaseera kenkozeeko keekukeko mwebaza nnyo. Because okuva mu nfufu eri n'akulonda n'akuteeka n'otula n'abalangira ku lujjuliro lwerimu mu kabineeti mu kintu kinene nnyo nze pulezidenti yoweri Museveni mwebaza ati nvuddeyo naye nja kusigala nga nkolera gavumenti ya Uganda nga mubaka wa Bududa district ngenda kusaviga NRM government diligently ngenda kubeera loyal to the president to the government and to the NRM party nga we mbagambye bw'ova mu kisaawe okuzaanya omupiira abazaanyi bangi nekate kizawo mukuzanya omupiira mvuddemu banzigyemu bantadde ku bench nja kusigala nga mpagira gavumenti eno nga njiyaringira from the bench nga miti enare mugenda mumaaso president yoweri Museveni genda mumaaso katukole era ngenda kolanga mbaka. Honorable Chris baliyo mu nsi nga ye minisita w'amawulire n'okulungamya eggwanga yalaze essanyu olw'omukulembeze w'eggwanga okumuzza mu kabineeti ye. Kyuka mu kabineeti naye abangi ba ministers atuleseemu mu ministry ate ekyo kitekamu amaanyi kitegeeza nti nda tulinamu confidence ate naawo naffe kituwa amaanyi ag'okukola ne tulaba nti tusavinga bulungi abannayuganda. Wandemi Peter yabaddeyo kwa Delta TV amasukkulumu.